ebyo bipini ebigwa hannaaki ebintu bya layisi nabyo nno binammenyanga naye obanyumya bulala simanyi eka nja kugenderawo kasita si kyamaanyi nnyo hannaaki obona ebintu byonna yabitaddemu gwe naamwe ebintu byonna wabitaddeyo mugundi mu mmotoka n'oguyita gusirise naye waliwo omuntu akumenya naye n'olabira ddala ng'akumalako bumazima naye mama Sirimi kati tuli kuki ate kiki nze mmaliriza mbadde neeteekamu wano just pini nakusiba amapeesa tugende kiki namuli tugenda naye tugenda naye ate akoze eki tugenda naye naawe kati nze naawe okimanyi nti tulina omwana kati tunaamukwata tutya tuli mu mikolo tukyakala tudigida ate nga tudda mu by'abaana namuli tugenda naye ngayambadde bwate engoye zasiibamu ze tuba tugenda naye ku pate kati ate awo olabye akuyiseeko nnyo nti tateredde bwatyo yugira ng'oli siriyasi era ndi siriyasi nze omanyi sisaagasa tugende ku pate ya Steven nga tufaanana bwe tuti nga namuli ali bwatyo ng'akuta omwana wo nga buli omu akimanyi nti omwana wamwe y'oyo ate nze gwe bayita ku mukolo nze kasitamba nga nnyumye ate kitegeeza kyolaba nga nvuddeyo beerako siriyasi togalaba nga kateredde naye ani akuta omwana wo engoye zasibamu zaalina zatambuliramu kati oyagala ayambala ki naawe kundeekaanira ku makya gano mama nze ndeekaana nonsonyiwa kimpiseeka nti omanyi era ekikuyiseeko kibadde ku mwoyo gwo naye nedda ebintu bino bikwate bulungi nze bwe kennyini nakugamba omwana tumugulire ku ngoye inkesi okugenda ku kyaki oba okukyala ayambale ku ngoye ezitukula ezinyirira naye kati laba bwafaanana nga tugenda naye naye taata Serini wabula simanyi kyonjagaza kati namuli akukoze eki bw'olaba akuwunyirira nti mu mmotoka ye tagenda kujaamu ogenda kumuvuuga ng'awalira tagenda kutuuka gye tugenda kuswala mu ngoye ezifaanana bwe zityo ng'oli kupate naye gwe jjukira yakutte bebiwo mugenda kola kitaata tugenda kuswala gwenaani bannange nze bakugambye nti ngenda kuswala omwo nze siswala anyway nswala yes fine naye namuli ali fine agenda kuba na mwana ng'amukutte kati olwo kiki it's okay tukole bweti funayo wakiri ekiteeteeyi kyo oba blouse omuwe ne skirt anyume tubeere ku mukolo nga ffenna tufaanagana nga twazze ku mukolo mufuneyo ekiteeteeyi kyo munnange gyebale kati kwegamba ogenzo kanesekereko nakaweesa waawe maama taata kati ndowooza olaba sayizi yange yeey'omukozi ayana munnange oneewuunyisa kuba kati olaba anyway tokyayina na budde bwonoona ssente kugula ngoye ng'ogulira nakugamba tugule ngoye n'ogamba ezo ate agenda kukyala talina gy'alaga ezo zimumala kakati omukolo guguno gutuuse taata Serini njagala ontunuulire nga tontya gwe bw'ondaba olabira ddala nga nze ndi sayizi y'emu n'omukozi kwegamba tokyayagala kukwata ssente like tolina na budde bwonoona ssente sayizi abakazi babiri zonna bebenkana nze zenyambala n'omukozi asobola okwambala mutaata kwegamba omutwe gwo gukuwadde nti maama Serini kyayambala n'omukozi ayambale bakazi bange bombi babiri banyirire bakazi bange bombi bebaluwa naawe kiki kyota bakazi bange bombi bebaluwa kati gwogenza okulaba engoye zange nze mukazi wo omukozi seba ayambale taata tugende ku mukolo ng'ogumiza ogamba abantu nti bakyala bo bonna banyiridde batema bashanana kati owokubiri yaluwa ate oli omukozi kati gwoji oluya namuwasizza ddi wamumpadde eddi naawe ate lwaki simukuwadde omala okugamba nti nkwate engoye zange maama yambale mukyala we owokubiri kwegamba toyagala kubonoona ssente ebintu lwaki obivuga nga bw'olaba ate mbiraba ntya kyekyo kyeyogerera n'omutakiraba n'omuziba akiraba kugambye okay oba bwekityo fine naye manyiriddwa ku nsi ya Mukama kati namuli sigenda kutambula naye ate nga lwaki totambula naye ogenda kutambula naye kuba nze namugambye alinnye emmotoka tagenda kugifuluma n'omwana wo ajja kuba nga amukutte kati kwegamba bulijjo oyiiya wonsunira nga tolabawo bulijjo oyiiya wookiŋŋambira nti mukazi wo namba 2 ali mu ate nawe tosubako kanyanga tomanyira owa bwe njogeddeko olwo nfuusa kizibu kati mwembi temugenda kuliyirinnya mwembi sigenda kubatwala mwembi temujja kugirinnya temujja girinnya gasiya tetusobola butagirinnya temujja girinnya siri muganda wo mukwano namuli tugende namuli yingira